Chaotic Entertainment. Bisasule, mwere mchisenge. Ati, sika, nina ye kati wano. Wade wampa okulo, ebiro wozo. Wengiri jenafu na musentezo zensonda. Bono ja mchisenge. Ebiro wozo nebibula. Ha. Chisenge to inza kulo woza. Duwaji. Ha, mchisenge to vera bize. Hakati sebo, teri chigena kufula bize. Itatu gwena mchisenge. Ngabolooza chicho zako kusasura sente zo musajja nenga oli mu kisenge omugenyi wakerera ona kusanga oli mudiro akitwala ati wano mbadde ntandise okuba plani na ye mu kisenge mama ntongo ekintu gwakyeteekamu itwa tugende fembi tulowooze tetubeera bize tulowooze tugende bijja kugwera mu kisenge situka Chovola banchali wenti, sinajamu ngoye nga wensibye wendi njagala osoke webake netayi.
na bente kemu kanaiti kavi ngachimanyi togenda kunsumbu wakati webake titi ukweba ko dumira kudumizi nga dumira omwana to webake netaye webake webake kubayagala kubaka nze kati na tedi ta kubizibu bino byendimu kunaku eno kyendimu nenda kwebaka chocho bantu kya nda rachi ti webake siri na tulo we ninda katonda bana abanyando tulo ntujeyo nja kwebaka ne kati sobola kufuna sina mwadde a akawiki kocho wadde kwe kati kubulira abazimu kati nga bota ina tulo forum genda webake kabalaza Hey, gendo tulawo olowoze bonafuna otulojja kungamba londa ko kino webake kati oba fuluma genda kabalaza olujjo olina lunene bulijjo otulagira era olujja olina lunene fuluma nakwena nze abadde lanzuli kakati onduumira buduumizi tedi lwaki temujjukira tedi essaawa zino entono zenkusabye nti kansuleko muno mu nyumba obudde bukye mfune wendaga zolabanga nene tedi nkuyambidde kumpi myaka ebiri myebo mwa kumpi myaka kibadde kigenda mwebi ngosoma nyumba eri tosasula osulira bwerere nenkuyamba kati zine sawe ntona nyezo olaba nti nkufuukidde ekizibu ongo baganyu ngameti nensula ebweru obadde onyamba buyambi mbadde sikuyamba tosoma nyuma tosasula mbadde esulira mbwerere mbadde sikusasula kavuma mbadde nsulira mbwerere Chona cheche kashwa badiro kubaganya munu kama chono munnange kafuma landi ngabuli jogo mpita zine sawa kamuyambe ngabuli jona yego nyamba era nakuyambye waze bulunji nyono negailira okusuzi nkwada wokusula wawa ofuse chizibuto yagala kuwebaka kakati insule wano wano kusemiti tedi insule wano kusemiti oyo seminti neba kwano tedi wano Mwani mwa kakika? Haba ntuwa wade na mwurumbe, bage nane mifaliso? Nda haba guwa kubukeka kuba, antyo ineri zibu. Bangali mwurumbe, weba kakika, obasicho, furuma geda weta ize kabalaza. Nsigaze mirembe jangi. Nyele neba kikabalaza. Nakwe nyonki. Gane siriwe zinyonko omusayi. Kwa manye genda zipuyonke, genda nsirizu kuyonke. Bona uli lango ya kalokuwe bako nanga. Mkula hili ama zimaga katona. Kupito uozi vinina. Nibu tuwe vika uonde kani insula hapu. Sikuwa na kukutu. Ozi nga kafuma siku mani suruma. Gendo jiroro oza tata. Tenja. Ya kolo oza. Ungoma. Ungole zari. Habalazi. Kulukavuma, chichingo woto sebula la buzibuchi. Owa. Sikula wanko mumbela buwezi chochi, oli mulwadde? Sili mulwadde. Nemu nani baga mba buziku sango, zigumira. Na inga sili ya huu. Chicha, tembulila konganze munu. Natulude fena mkulukavuma. Mbulila ako. Nino msajja guna wala milonzi zange bina. Nga agenda kusubula bintu kubijja bweru abirete kati namuwako ezange nezize agena nsubulire naye kenyini yesubulire kati yadde asubude bintu naye container zone nane zigwa mazzi kati ndyawo sibitegeera naze ku zero okunsanga mbirozo bwebiti naye kwa mabuli chenga tagatta kiganye buli kimu kiganye buli kimu kiganye ebi byatenga bimalamu amanyi kati nnonze ondaba wano nabo laba nze kaka kamuline tuntu embere wange sinnunji kishate botuke wange mudduka masaga ntunulide bwegati oyinza okulooza siberanga muna bintu mudduka ndabye embere nnyinze konze kangende wa mkulu kavuma atisi yebo yewola atero kusasula mangu bonfulira akasente aka ngende subula tidistance zeze muko na echo choino kumanyafa Ziwela imi tuwala habili, mishitabo chuko. Zisi ukamu. Ziti nga mwasatu. Ziri wakati wabili mumu nana, nasatu. Wakua wemba denzija. Siso kisekebe na mchitabo. Nienga wakati wabili mumu nana, nasatu. Atofa, umanyi nzendi mfunyi. Wadi chinuchia zeo na imi manyi tingina kufuna sento. Umanyi, umuami ya badansu vizanti, agena kumpea yuko milioni nga asatu.
Almilioni yeza asatu. Ah, businga nzifuna, niza nukua ya kakadi. Banango honya. Nizo kuwa kakadi nukilango kozesa kozesa amao. Katenga mtula ba. Umanyi, nize nesubi, nina ufuna senti. Chilotechija kuba, umanyi omuntu ina senti, haba ina senti. Kati nsubile ngadi. Nsubile ngadi. Na akastampa senti, nize nenda kubanzi kulete. Kati umanyi mkulu kavuma. Angendeko waba manerenda bali. Hata kati yoya gala yoji. Mbambe kusente nzeze mungabwe ninde zizo. Ugenda kwewala? Cho ino kumaya sirina muwada kantu. Kwenyumiro kuje wange non sabe chitunga sichirina. Haa. Tetobate waandi chikoze. Hati kati mkulentia. Bungambia toni nato nafunao. Kati atenga njaga loku kola. Cheza nina kujeri bante nze muko. Haa. Chokache sika zizo kola. Angende mbambeyo. Yes. Ingira. Obadde onogamba kampiteke wakabonge mulabeko. Badde nenda mukatale mangeri. Banda gide waliyo manerenda. Wo mukatale wali neba ngamba yagwa atacha ina sente. Kati zembadde simanyi. Yagwa da. Zembadde simanyi era ekinyambye kusanga mukyala nanfuka wali. Ne mubulira mu kunsonga zange. Nasindika wane wona ngamba osobola okunyamba. Tubulu kuyamba. Kama yebali. Gagati wagala sente me. Madde nsaba mpole ye mtwalo nkaga. Mtwalo nkaga. Edduuka lyange kati litandise otangaala nabwe ndibeeramu kati ndaba lintunuulira butunuulizi temuli bintu. Temuli bintu. Temuli. Ezo nzirino sente we ziri. Naye sente tuziwola naye nga kuliko omusingo. Olina ki ky'oyinza okusinga oba simanyi. Omusingo mpozzi. Singo kulinga gwe nina era duka lyange. Duka. Kirungi olimanyi bulungi. Duka ndimanyi naye. Wenyini nyini wagambye nti litandise okukola ki? Okutangaala ekitegeeza. Temukyali bintu ebyo tirikola. Kati singa obadde n'ettaka ng'ate lyakyapa. Awo kinkolera nnyo. Lye nsinga okwetaaga ettaka eryo. Mpozzi. Ekirala kiyinza okunnyamba. Nina ka poloti ka nke nagule ye bunnamwaya. Kali ana ku nkaaga. Yesi ka kyapa. Kigeza ndagaano. Ndagaano naye nga kalimako matuufu. Sitera bwagala bunsumbuwa. Bunsumbuwa njagala nnyo ekyapa olina jja n'ekyapa n'angamba kiikyo. Singa obadde n'ekyapa gubu singa sente wogeze nazo dda. Nesi nnyinji emitwalo nkaaga. Kati olaba. Nga woganye emitwalo nkaaga ka poloti ka ndagaano kati mbangu emitwalo ngaga nga asatu mu poloti nga lwagala nkaga ne nkuwaga kuba kati bw'olaba nga nkunyigiriza nti nkuwadde asatu nga ate ekintu kya mitwalo nkaga kukikuteeka ku pressure n'okomyawo mangu sente zange nkwegayiridde ennyamba sente njazizza okay kale gwe kati wedduuka nkumanyi mukyala dduuka sente ngenda zikuwa amina naye mpozi kyesagambye mpolera ku 45%. 45%. Obuzibu bwe tulina ffe abamu. Bye bya percentage tetubitegeera kati olwo bye bikimba nziza mmeka. Kaakati buli kikumi bw'obalamu sente ze mankuwadde obodde zaakamagoba ga 45%. Kati bw'obala tujja kubisaamu tulabe ebbanga ly'ogenda okumala nazo olabe sente z'ogenda okukola ki okukomyawo. Bwe liggwako okomyawo sente zange n'amagoba gange nabwo ngukola ki bw'ogazza. Kakati endagaano yo girinawa? Endagaano mbadde size naye engeri gye mbadde ngenda okusooka okulaba oli wa mukatale. Naye nga njirina ewaka. Ogirina? Kyobukola kiri kimu? Ngenda ogireete tukole endagaano nkuwe sente. Neyanza sebo neyanzeege. Kati kye nsaba okubuuza bwe njireeta kati sente nzifuna?
Singoze nayo sendo badoge anazo. Kangende. Yangu. Kangende se kakomeo. Yangu. Bambi tova kusanga. Wewe ninze ninze bakasituma baji. Kale so. Na. Kabonge ndi wakugagawala nnyo. Wakole data free. Demo bichi. I'm going to go back to the house. Atenga aline kaguziwe. Soba naye ensonga eno kegende bulungi maaso kakati mukwano otabadde nakuŋŋaanyiza abantu ab'ebitiibwa ninjagala babeerewo ng'abajulizi ku lunaku luno olunaku olw'enjawulo mu bulamu bwaffe ng'era akaweta kano ky'ekitundu ekisooka okutukuza obufumbo bwaffe. Na saba mkwano kakirize, mkateke kumkwano guo, tutanike kumsonga ya fedi tuwate seza guo. Natongo, will you marry me? Tambi. Binonga sabi tegeti. Ato kubitegeera otya? Ekituufu kiri nti sibitegeera. Kubanga mu bye twayogedde ekyo tekyabaddemu nga tekiri bwe kityo nga tekinnakolebwa kiti. Twayogedde tutya? Waliwo ebisooka bino biryoke bijja. Kati ate ndaba gwe obivudde oba mabega sibitegeera. Opapye, ntambye opapye. Mtongo choka to chagadde. Sichi bina yo pabye sikate. O papye, itambi o papye. Ekikolwa Ntongo kyakoze okuyiwa Ntambi bw'atyo omusajja n'afukamira n'amusaba obufumbo ekintu ekyo gwe nga gwe abeera naye obadde okisuubira oba kubanga mubeera mwenna mu ttawuni ekyo nkimanyi ate ne wano oli muganda wo wano mubeera mwenna era munyumya obadde okisuubira kyakoze oba kagugube kankubulire wegamba nti nonkimanyiko mba nkulimbi kubanga oyo omwana gwolaba ayagala Ntambi nga niwe omugambako munoba Ntambi kyabawulira nga ayagala kuvuma kati kankule tubeera mu tawuni naye nemala mugambako muno kagugube oba nti no Ntambi Ntambi kino Ntambi kiri asobola okunyigira ennaku bbiri kati lwaki awagaana okumufumbirwa ate ng'alaga munnamwagala nti nasaana n'okuyomba oba n'okunyiga ng'oli wayogedde ku bbaawo kati kiki ekyo kubanga bannange okusinziira ekikolwa kyakoze nsi kintiisizza oba alinayo embeera emuwaga gwe nga tomanyi nedda onkubulira oyo Ntongo gw'olaba talina basajja
Taina basajade era tubere mtawu ngaloza chimuntambi. Aba basajja nganga machinga ya gamba ntambi. Oba choba choba chabera gamba ntambi. Chobala wakati nzambu zabu. Kuba kati msajja bila lagamugala. Ate kati msajja msaba kufumba na gamba mbiyete abiyetegekedde. Oba ntambi alina che ya mukoze kubanga sira bansonga lwacho na abagana. Sisubira nti alina che ya mukoze. Kubanga okusinziira embeera gye babaddemu emabega ey'okusika omuguwa. Kati wano we batuuse wo wakolaki? Walabikako walungi. Sisubira nti alina embeera eyinza omugaana okukkiriza omufumbirwa. Naye gwe ssebo n'oswaza muno n'afukamirira obwereere n'otabaako kyonna ky'omugamba kimuzzaamu maanyi. Manyi kyekitegeeza? Kinene. Era nagawa. Mukwano. Kwegayirira. Kino nkwegayirira mu advance. Wemba nga ntuusizza okusaba obufumbo. Nkwegayiridde. Togaananga n'onswazanga ntongo bwaswazizza ntambi. Tokkirizanga. Anti era nange tupapanga okunsaba obufumbo nga tonnaba kutuukiriza bikubanjibwa waffe.